tumukompodde twabagamba luli nti bano batumalira biseera kwagala kutuwa ttutumu lya bwereere toyinza kujja mu kkooti ng'olina obujulizi bwa lusulungu sinakindi nga tewali omulamuzi abakubye nnyingo ku nnyingo ate oyo omulamuzi yasoma nnyo ate mugezi tebalina we badda ffe tubalinze bwe baba baagala baddemu beenyanyamule bakaayane bakube ensawo yaabwe kubanga omulamuzi alagidde batusasule n'otusasula ku nsaasaanya era ngenda kuwa kirayanti wange amagezi nti abantu ng'abo basaana okugolola ettumba lwaki baagala okwonoona obudde bw'abalonzi abalonzi bakugaana ne bakuwa obululu butono nnyo bwa lusuluuju ate gwe weekakaati k'ogamba yeggwe yalondebwa ekitali kituufu yali munafu nnyo omuntu oyo nga n'ebibe tebimuwulira ng'ayogera talinaawo nsonga avumbeera atazze wano kuwuddiisa kkooti tumukompodde bassebo ne bannyaffe mwebale nnyo mwebalire ddala tumusesebudde tumukubye ekikompola ky'amateeka nti akamu ku kawaayiro ekitongole ekyokulonda kikaba kaleeta mu paaliyamenti tukakyuseemu abantu okugenda okuvuganya basooke bakebera mitwe kubanga kijja tuwonya ebintu bingi bw'otunulira omulamuzi ensala gy'awadde ng'akugamba nti tosobola kujja wano n'ogamba nti oli yakozesa akabonero ka NUP ng'ate okimanyi bulungi nti NUP ambuleera oli wa Democratic Party ne mu byonna twebaza Katonda nti omusango tumuwangudde n'omwa nnyo nti abantu ba Mukono South bajjiddwako obuweereza okumala emyaka 2 nga tuli mu kkooti tuweera ennembe naye nga n'abawaabira tasigamba nti nayagala kuwangula lwabula kulemesa bulemesa kukola naye nkusaba abantu bonna be twawangula babeere ng'abantu abalala Kibule bamuwangula mu Mukono North teyayita muntu yenna kuwaabwe kugamba nti naaluluma Kafeero bamuwangula Nakifuma talina gwe yayitamu naga naawangula namwe bannamawulire kye muteekwa okumanya nti ekisinde kya people power kyali kyaffe ffenna si kya kibiina kimu ekisinde kya people power kyaffe ffenna naye ng'osobola okubeera mu kibiina kyo n'obeera owa people power ne kkooti ekipronawusinze muwulidde bannange bannamawulire muteekwa okukimanya NUP kibiina kirina umbrella nga DP bwerina enkumbi ono yali agezezzaako okuwuddiisa kkooti ng'agibuzaabuza ng'ayagala kubuzaabuza n'abalonzi baffe nti waliwo ekyenjawulo kye twalimu kkooti emudisprovinze ekisembayo nga Honorable Kayondo bw'agambye okuwangula abantu abali mu kuvuganya NRM nga tulinganga nseenene ekyo kikome abantu abakozesa abantu abali mu ffe naye ne baagala okuzoganya ffe baba bayamba Museveni kutojjera era njagala okubategeeza nti okukozesa omuntu owaffe okutaataaganya mission ey'okukwata obuyinza omuntu oyo aba atukola bubi twagala okukowoola abantu bonna bali mu mission eno twagala okulaba nti eggwanga lino litereera Kayondo yajja kutereeza ggwanga nga ffe aba Democratic Party nti abantu ba Mukono South basalawo ne bawa Honorable Kayondo akalulu ne bakamuweera ddala mu bujjuvu amuwere nembya yafuna obululu 14 bamusinza obululu 2,212 n'ekintu kuno kubadde kuwere nembya nga nebaza abantu ba Mukono South ababaddewo ne mwami Kayondo ono kubanga omusango omuntu bwabeera nga akuwere nembya akumalako n'ebyewungula akulemesa okukola effectively abantu ba Mukono South bazze wano mu bungi bamuwa akalulu kaabwe era badifendinze obuwanguzi bwabwe nga bayita mu Kayondo n'okyo njagala okubeebaza abantu ba Mukono South Kayondo bwe mwamusindika eddoboozi lyammwe lyatumbuka ensala eno gye nkutte mu ngalo ng'omuntu omuyivu yenna so lyemputinga kiki kiri mu nsala eno kwamulaga mbadde mu bulumi abalodekaawo bannumba kanga smashinga ebirala naye ngenda kutwala bannamateeka bange tuyite mu nsala eno tulabe oba mulimu emiwaatwa egyetusobozesa okuddayo gye twasooka okuwangulira kubanga mwenna mukimanyi bulungi nti okutandika
twali mu kkooti enkulu wano e Mukono embeera yemu neetugwako ne balangira munnange nti yansinze omusango gwange ne bagugoba n'ogugoba era bwetyo bwe twatuula mu nsala eyo eyaliwo kwolwo ne tulaba emiwaatu emingi egyalimu bwe tutyo ne tusalawo okugenda okujulira abalamuzi basatu ne bakkiriza nti ensonga zaffe zaali ntuufu tukomewo mu kkooti enkulu e Mukono tukomewo mu maaso g'omulamuzi omu Collins Accellam abadde awuliriza omusango guno era omusango azzeemu agugobye agambye Kayondo so tugenda kutuula tutunulira ensala eno tulabe ebituli ebirimu ekitukoze obi ti omulamuzi asomye byonna n'abisoma tatuwadde n'abudde bwe ategeeza nti tugenda kukola appeal that is if we had that simanyi oba kipreemptinze oba atidde tetutegedde naye kyonna kyekiri omuntu yenna omuyivu tasobola kukola kusalawo nga tasoose kwetegereza so ensala eno gye nnina ŋŋenda kugenda ntule ne bannamateeka bange tugyetegereze kigambo ku kigambo nnyonnyola ku nnyonnyola ate tukole okusalawo okuli informed tujja bategeeza tujja bayitanga bannamawulire tubategeeza wabula njagala okwebaza Kyagulanyi bakisentamu olw'obuyambi bwonna bulagenda endagaano democratic party gye yakola ne gavumenti ate ebyo nalina bibagamba dda nga muwusekera mbagamba 10 mu bbaasi 10 mu bbaasi nga muwakana naye mwami Mawu n'atuyamba n'annyambako n'agenda n'akola obufumbo mu lujjudde era ndowooza obalabe bonna olabyewo wano owa NUP oba OFDC oba olabyewo wano omubaka wa FDC azze n'abo abali mu bufumbo ne NRM era bonna nga bali mu bufumbo ne NRM bwe badde wano so ekyo tekikyali debatable mumanyi bulungi nti democratic party eri mu bufumbo ne NRM so DP is an extension of NRM ekyo tekikyakubaganyako birowoozo ate ekirala akaana bwe kabba sukaali n'okaleka enkera kasitukira mu TV kati gwewoza mutuli ba opposition ku opposition naye ng'oli amenya amenya amateeka n'omuleka bulesi bwoti enkya bagenda kutta Kalumba Kalyankulu ono waliwo munabyabufuzi yali amulumba obubyennyinnyinnyinyi singa tetwavaayo kuyimirira singa takyalina mulamu okitegeera so ate nga akolera ekitongole kya gavumenti kubona akolera New Vision so ate yali amulumba nga naye ali mu gavumenti so singa yasirika n'ateekubira ndulumba olw'okuba nnumba ali mu gavumenti singa takyalinawo so bantu mwenjaga mbategeeza ekigambo kino ekintu kyabayita obumenyi bw'amateeka tulina okiprosecuting okutuuka ku nkomerero era waliwo wano kyempulidde omulamuzi ng'ayogera n'agamba kakati bino walina biropa eri mu kakiiko k'ebyokulonda obumenyi bw'amateeka oba obumenyi bw'amateeka wonna w'obusangidde w'obuwabirira azongazi omukisa gukyakola ki gukyaliwo naye katugende tusome judgment eno saka kupreemptinga biri mu judgment kubanga